sali za Uganda za badeyo twali ne clubs endala satu izali zinafu twali teyo twabadeyo ne state council ya 2 team ne tutwala ne yatutaba munana tubirayo ne Rubia boxing club yatwala abantu basatu tubirayo ne Kobab yatutaba mukaga so mbona bona twa Uganda yafunene gold mukaga nenga gold 5 zali tidwa lukanga boxing club ativi twatuka late nyo twali twatusumbwa twafuna mu buzibu zibu mutambula ntukanga kutuka lonyinyo tuzanya twebaza nyo spider coach twebaza nyaba wagizi bafe ba promoter mwena bavudeyo coach mando okulabanga mukama tuyambye okuleta ekikopo okulwana simu chezo na yabana olabalese ekikopo chitu cha manyi nyo bakubya mawanga manji nyo nebaletera Uganda ekikopo so tubasabira bongero genda mazo batuletere ne midali ejina ava mu Olympics so tukiriza with your support tujja kusobola okukola buli kimu abana bachali bato bachali aggressive coach wabwe achaliwo ate fena tuwagire nyo spider coach kubanga etuwese nesobose okulabanga tutuka kuwanguza